Embeera bweti bweri ewamwami Tebuhabulwa si birungi byabadde abala si birungi. Eddogo gy'abadde alogera lirabika nga lifuluse era muganda wange mukwano gwange kituyinza okutegeeza mwami Tebuhabulwa wamu n'akabinja ke nti essaawa akiwulire mu byabadde akola bya bannayo byabadde alowooza nti nno abibalira mutabani we munnange balina bye baakola nga bajja mu bukulembeze bw'eggwanga kakati bimaze okuba nga bifuluka era bano baatuuka n'okwokya obwokya omukulu General Kasirye Gwanga ffenna gwe twali tumanyi bulungi ne batamuteeka mu ntaana ne bamugenda ne bamukolako emikolo naye we twogera kati nga emikolo girabika nga givuddemu era nga muganda wange mukwano gwange twongera obajjukiza n'okubategeeza nti buli kimu Museveni kyakola akikola mu kutegeera okw'amaanyi era buli kimu akikola ng'akikola okufiiriza gwe Munnayuganda okuggyako gwe Munnayuganda ekitiibwa kyo okumalamu amaanyi okulowooza nti nno tetulisobola okulowooza nti nno ebyaffe byonna yebikulozinga era nga kino akikola ku lw'ebigendererwa bye eby'enjawulo naye twongera okujjukiza mwami Tebuhabulwa n'akabinja ke nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellency Mukama waffe ng'atukulembeddemu era nga atunula okulaba nga tutereeza eggwanga lino buli kimu kyabala buli kimu kyali mu kukola buli kimu kyali mu kutuusa ku bannayuganda agenda tuuka naye akirozeeko bingi Museveni byakoze ebimalawo mu bannayuganda amaanyi ebijja ku bannayuganda ku mulamwa ebireetera bannayuganda okutya ebireetera bannayuganda ebibuuzo bingi ebituleetera okwebuuza n'eddala ddala n'omusajja yajjira ddala nga azze kulwanirira ggwanga oba yajja na bigendererwa bye ebibuuzo tulina bingi weewawo ansa zikyali ntono naye nga tusuubirira ne ansa zonna tujja kuba nga tuzifuna ffe tumanyi bulungi tutambulira mu kukkiriza na kwagala era tusuubira nti okukkiriza kwaffe nga tukulembeddwa Mukama Katonda waffe nga twekutte ku Mukama Katonda waffe tuwa kitagenda tugondera era tulina okukkiriza okw'amaanyi era okw'omuwendo nnyo Pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ng'atukulembedde olutabaalo luno lwe twatambula ebbanga eriwerako tujja kutuuka gye tulina okutuuka era nga tutambulira mu kukkiriza nti one day one time abo bonna abaliwo tukolako effujjo abo bonna abaliwo tulowooza nti no tetusobola abo bonna abaliwo tulowooza nno tetumalaako tetulina bisanirizo bimala bonna balifuuka lufumo era bonna balifuuka ekyokusekererwa nga tuwangudde nga tufuuse ab'enjawulo nga tufuuse abawanguzi nga tufuuse ekyo kibalowooza nti tetusobola kubanga ye mwami Museveni yajjira mu mbeera yakutumala mu maanyi mu mbeera yakutulowooza nti tetukyalina busobozi naye tusobola omulagako nti obusobozi tubulina era buli kimu tusobola okukikola naye ffe abo nga bannayuganda bwe tunaayimukiramu bino ebya mwami Tebuhabulwa n'eddogo lyakozesa byonna bijja kufuuka lufumo Museveni takyalina lugendo tukkirize eggwanga yawaabira n'abasajja abaali baagala okuggyako Museveni mu R90s Kasirye Gwanga yayagala Museveni n'obulamu bwe bwonna Kasirye Gwanga yaweereza Museveni ne Sali Musale obulamu bwe bwonna abo abasajja batta Kasirye Gwanga ne bamuggyamu ebitundu ne babikalirira ne babisakaawa ne bamunywesa abantu mwe ebintu byenjogerako wano bakwata ebintu bya Kasirye Gwanga ne babikalirira bulungi ne babisekula ne babifuula kaawa n'abasumba ba Museveni abo abalokole ba Museveni abo banywa ku kaawa wa Kasirye Gwanga byenjogerako mbimanyi
omulambo gwa Kasirye Gwanga baguziika mu ddungu eriri mu bitundu by'Ekyankwanzi awo waliwo ekyererezi we baaziika Kasirye Gwanga era nze ndibalagawo. Entaana ya Kasirye Gwanga n'olwaleero ekyakuumibwa tewaliimu Kasirye Gwanga taliimu mu ntaana we baamuziika publicly. Era ekimu ku kye tulivunaana Katumba Wamala gwe wali Chifu Moona kye waziika wakirabako. Weewawo nsiba Jeno Katumba nkusiba. Okakasa walaba ku kye baaziika, walaba ku mulambo gwa Kasirye Gwanga tumuziikule. Kasirye Gwanga bw'aba mwali mu ntaana yo oba bw'aba taliimu nange munteekeyo. Bw'aba mwali munteekeyo, bw'aba taliimu tuteekeyo Katumba Wamala. Bwe mumusangamu nga mumuzzaamu nange munkube enkumbi munziike mweyo entaana mbeeremu ne Kasirye Gwanga kumulebula. Bw'aba taliimu Katumba Wamala tumukube enkumbi tumuziike olw'okuziika omugogo. Katumba Wamala bw'akikkiriza mu mpiti nkomewo mbakakasa Kasirye Gwanga taliimu weewaawo. Kasirye Gwanga taliimu. Kasirye Gwanga baamuziika mu bitundu bye Kyankwanzi awo waliwo eddungu. Kyankwanzi jinjiwa Nakasongola around there waliwo eddungu awo kubanga weewaawo nze ndibalaga entaana. Entaana ze ngenda obbalaga nja bbalaga entaana ya Kasirye Gwanga n'amagumba ge we gali. Nja bbalaga entaana mwe baaziika abaana be baakwata 2021. I mean 2021. Mass graves ezo manyi we ziri. Kubanga abantu abaziika oluvannyuma abaatoloka abaafuna obulumi mbalina. Ngenda bbalaga entaana endala ey'abaana ba 29 Bugerere Saga we baabaziika baazimbawo ekkolero ery'Abachina naye nga wansi waliyo amagumba g'abantu 124. 124. Ngenda bawa ripooti ejjudde mbabuulire buli gwe baakubanga amasasi nga bamusika nga bamuteeka mu kimotoka tebalekaawo mulambo. Munda mu kimotoka mwalimu firiji ya internal organs ne badokita babiri nga gwe bayingiza baali mwakalamu bataliimu kalamu kumusala kumujjamu internal organs kuziteeka mu firiji ne babatwala ne babaziika awantu. Weewaawo byenjogerako mbimanyi. Era bino abaana be baŋŋambye wiire weenyweze nze nenyweza dda Katonda wange ali nange. Nze sisobola kubuulira bintu bitankoledde makulu. Ebyo by'abasumba b'abalokole abatubuulira ate nga batubuulira babitya. Kale Museveni ajja nnone wano. Nyakairima yaweereza Museveni, Nobbo Mayombo yaweereza Museveni. Njagala ombuulire ne famire zaabwe zaggwawo. Olwaliro kyayinza okulaba ku mwana n'agamba nti ndi mwana wa Kasirye Gwanga. Abaana ba Kasirye Gwanga bakyayinza okuddamu okukola ensasa g'emakindye. Kati olwaleero luno Kasareni kusasira ayinza okukwata abaana ba Kasirye Gwanga bonna n'abakuba empini atambula n'agenda. Era nabo tebayinza kugumiikiriza Kasareni kusasira kuba ku bampi baba badduse dda. Famire yasaanawo. Nkulaga nti si ffe kizibu kya ggwanga ffe abasazeewo okulwana ne Museveni, ffe solution ya ggwanga.
okyayinza okundaga famire ya Nobo Mayombo weeri saagala wano maziga mbabuulira kwenyweza era akaaba jangu mu maaso jjajjange Namugerwa vaayo Namuddu vaayo jjajjange Namuddu Juli jangu mu maaso bwe twali mu mucaka baatugamba nga tuli muwebyo bya mucaka LDU gundi ebyo bya SPCs ebyo byaba crime preventer bababuulira wano oba oli mutabani waani oba oli mutabani waani bikomye oli wansi wa orders owulidde nti ye kati jjajjange Namuddu bwemba wano nga ndi instructor tumbulira mbu noli jjajja wange ow'enkima jangu mu maaso okaabira ki Kazini yaweereza Museveni n'obulamu bwe bwonna famire ya Kazini eriwa bawe Jet Mwebaze Jet yali muto wa Kazini bombi ne baweereza Museveni n'obulamu bwabwe bwonna walezeemu okulaba nti oyo mwana wa Jet genda wali emulago waggulu awo weewali ennyumba ya Jet Mwebaze abantu ba Jet mwali munsabye nti nkuule ebintu byammwe ebya Jet naye nagenda obitinkuula nga ne Jet yennyini yali alina problem. That's why saddayo kuyogera ku nsonga za Jet nabyetooloola byonna mbirina byonna mbimanyi waliwo akazimbe kakalina ke yali azimbye ng'azimbye ne wagenda okweka golodi gwe yali alina ekkonge yamubya amasasi mu mutwe akazimbe ke kali awo emulaga awo waggulu awo mulago kaleerwe waggulu awo yali alinawo kakalina kalina besimenti yali agenze kunona golodi Kongo nga bagenda mukweka kati mwaba Jet Mwebaze nzijukira bulungi bye mwansaba naye nagenda obyetooloola nga n'omugenzi ne ngamba sijja kwogera ku mugenzi kamwesonyiwe naye yali problem n'enfaaye yonna mululu nakweyagaliza bye byamuttisa ate mwe bannayuganda mbabulire mu nkwate bulungi kuba mugenda kumanya ebintu si ffe kizibu ky'eggwanga Uganda Museveni ne bw'omugondera akumalawo bakiseka bagondera Museveni ne bamuweereza Kadaga yeewaayo n'ajeemera Uganda n'agondera Museveni genda omulabe omusajja abaana bagamba mbuno alinga omulambo gw'omusana omulambo gw'obwire alinga omulambo gw'omusana omusajja gwe bayitoolanya yagondera Museveni n'amuweereza n'agamba ono Yesu yennyini bannayuganda temwegomba kunoonya Yesu mulala Yesu y'ono Katonda yamutuwadda Museveni bwe yali ayogera ku mayinja ng'agenze mu UK yagamba olaba nkomezaawo olanya mu COVID mayinja yani weewaawo yemwe mwalabye Museveni simanyi buno babadde ku birthday ya mwana we mu musana Museveni ne Janet nga bambadde ebijaketi abalala bali mu kundisho Museveni ne Janet nga bali mu bijaketi mu musana ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo bwe bambala tebabuguma mu musana bambala ebijaketi bwe balya tebakuta bwe beebikka tebabuguma ne bwe banaaba bawunye bwe bayambala tebanyuma nkugambye abaana ba Nuupu bayambadde amasuuti ne banyuma nga mu nsawo tebalinamu yadde 10 juzi Jeno Gaddafi yatugamba bannange nze gwe mulaba ndi yala okufa obufi ndi yala naye nasalawo okukola kino nkikakasanga Jeno Gaddafi awo yabadde mweye suuti n'omugamba Jeno Gaddafi emitwalo 2 nkukolera endagaano ya Land Cruiser eyo musuuti temwabadde mu mitwalo 2 naye yabadde anyumye yabadde tayambadde wabula nga gunze bugunzi
abaana bagunze nalabye omusajja bamuyita Mpangani mmwe gwe mumanyinga Map Media yagunze naye nga mu nsawo n'omugamba nti Map Media siringi kasanvu nkuwadde 5 ku 10 e Rubaga okuliraana ekereziya wallahi ng'emusuba naye abasajja batubbye ba Bondo Dombo balina ssente etayinaayina naye bannange Dombo bw'ayambala tanyuma Kalindo tafiira ayina banka namba ayina banka muganda wange naye bw'ayambala abanga ayambadde ebikutiya weebale Mukama mumusana Museveni yayambadde ogujaketi ne mukazi we bwe bambala tebanyuma mu linnya lya Yesu mumusana bambala ejaketi mu nkuba banye kyayi mu butiti banywe ice cream ne basajja mmwe mugenda mbwa mmwe mujja kubonaabona mujja kikakasi abantu abalala babadde mu kundisho ng'ebbugu muli batanga Museveni ali mu gujaketi eyo nvuddeyo musituka tulongoose ensi yaffe tugiteke ku mutendera gwe twetaaga ensi zitulese ensi ebintu bye zaakola mu 1980 wallahi tugenda bikola nga Museveni agenze tebereza emyaka egyo gyonna okutufa obwereere kubanga n'abafuzi abaaliwo abakulembeze abaaliwo bye baakola Museveni abyonoonye kati tugenda kuddayo mu 1900 tugenda kuddayo mu 1900 tutereeze Uganda kitegeeza tuli mabega emyaka 10 mu emeka ensi etulese ensi zinvestinga mu internet Museveni internet mulabe wa Museveni ensi zinvestinga mu technology Museveni alwanyisa technology kati tulituuka ddi Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo mukwebaza olunaku Mukama tujja mu maaso go essaawa zino Mukama tukusabuke osomesa oyigize batabani bo ne bawalabo tuli wano lwa kigambo kyo era Mukama jawa amagezi gange n'okumanya kwange n'okutegeera kwange osomesa oyigize batabani bo ne bawalabo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda ayinza byonna nange oluvannyuma lw'okubuulira abalala ate nange nneme okubatasaanira in Jesus' name amen. Olwalero ngenda kwogera ne bannayuganda Oliver okakasa giri emyaka 2024 okuva mu 1900 okakasa ulira olwalero ngenda kwogera ku kusalawo omulembe gwaffe gukole decision oba tugaana okukola kyonna kye tukola kati kiyina results ze kigendo tuleetera ndowooza kansooka ensoma ekyawandiikibwa kino kiri mu Bebulaniya tubadde tutera nnyo okusoma olunyiriri olwa-23 olwa-24 ne tukomaawo oba n'olwa-25 kati njagala olunyiriri olwa-26 n'olwa-27 tuzigatte wamu zonna nsobole okuggyayo mesegi yonna nga bweri wuliriza
Abebulaniya essula 11 okuva ku lunyiriri olw'23, 24, 25, 26 n'olw'27. 23. Olw'okukkiriza Musa bwe yazaalibwa, abazadde be ne bamukwekera emyezi 3, kubanga baamulaba nga mulungi ne batatya kiragiro kya kabaka. 24. Olw'okukkiriza Musa bwe yakula n'agaana okuyitibwanga omwana wa muwala wa Falaawo. 25. Ng'asinga okwagala okukolebwanga obubi awamu n'abantu ba Katonda okukira okubanga n'okwesima okw'ekibi okuggwaawo amangu. 26. Ng'alowooza ekivume kya Kristo okuba obugagga obusinga ebintu by'e Misiri, kubanga yeekaliriza empeera eyo. 27. Olw'okukkiriza n'aleka Misiri nga tatya busungu bwa kabaka, kubanga yagumiikiriza ng'alaba oyo atalabika. Owulidde Bayibuli bwegambye olw'okukkiriza Musa bwe yakula n'agaana okuddamu okuyitibwa mutabani wa muwala wa Falaawo. Ekyo nkibuulidde emirundi mingi. N'alondawo aba TikTok bakyavuddeko, naye kale we banatusanga. Bayibuli egambye bweti n'alondawo okukolebwa obubi, naye waakiri ng'ali ne baganda be. Naye olunyiriri olw'26 lugamba nti ayina ekintu kye yalowooza ekyali tekinnaba kubeerawo. Musa yalowooza gy'avudde, n'alowooza waali, n'alowooza ne gy'alaga. Bayibuli egambye nti Musa yalowooza ku kivume, yalowooza ku kwewaayo kwa Kristo. Naye waliwo emyaka 10 okuva ku Musa okutuuka ku Yesu. Naye